Twebaza Mukama nti amuwangazza era katonda wama n'asobola okukola byakoze. Ffe nga famire y'omugenzi JW Center tulinamu abayimbi bangi, tulinamu Dax Vibes, tulinamu Mick Wine, tulinamu Banjo, tulinamu Irene, tulinamu Eddie Yawe, tulinamu Mbada wa Kabaka. Era muzikirize wano neme kuyimirawo nga Eddie Yawe nzekka, nyimirewo ng'akiikiridde baganda bange bonna abo. Ffenna tukkiriza nti Katonda Omwami abadde sita, tukkiriza era nti Katonda Omwami abadde menta era akutte ku bantu bangi nnyo. Ekitukoze obubi Katonda Omwami agenze ng'olutalo terunakola ki? Agenze terunakola ki? Mwamisewu ng'agenze Katonda Omwami olutalo terunakola ki? Terunagwa. Naye era abakyali abalamu katwongereyo Katonda Omwami bw'akoze ki? Bw'akomye. N'omugambo wa ssebo ne bannyabo mwebale kwagala Katonda Omwami era mwebale kubanga ate muzze kumusibula Ssaabasajja Kabaka akole ki? Muzikirize akalifa agira apowa mumuleka agira apowa omwana wewaka katumale okussaamu olerebo kato ekitiibwa nga tusumulula ennyimba ze zabadde asinga okunyumirwa zemumanyi obulungi era asinga zikulembera y'ono kalyoka asumulula owulire kabula kata kane baganda bange sensi okubalaba wadde kaseera kandaku nnyo kitalo nnyo wangi kitalo nnyo ekyahonalego kitalo nnyo ekya data waffe kitalo nnyo ekya muganda waffe nze ndi mwana w'ekabowa nakoleranga bulungi olusozi amaloboozi era nga mpita wano mpangiza bigira naye nayitanga wano nga njagalanga nga ŋŋamba ha nange njagala mbeere ng'omukyali omulaba mwana Suleiman Musozi wangi onaliko Katonda Omwami mulabiddeko ebintu bingi nnyo nenjagala era okufuuka nga ye kubanga ndi muto ekimu kukyasooka okuinspiringa nasoma mawulire nga nkyasoma yazimbira mama we ennyumba ku myaka 20 mwemeka ekyo kyali kimukama eyakikola nange nja kukola ebirala kwegamba onaleka omulabiddeko ebintu bingi kyainspiringa nnyo okukola nnyo mbeerenga ye n'okugenda mu kuyimba n'okuyingira ebyobufuzi kyannaku nnyo munaku ezisembyo tetusobodde kumulabako naye ndi wamu nammwe tunyolwa wamu era ntwala okusasira kwange eri famire eri emikwano n'eggwanga lyonna tufiiriddwa omuntu ow'enjawulo omuzibu w'okuzzaawo
Abasiramu tugamba inna lillahi wa inna ilaihi Mukama namulangiza ekisa namusonyiwa ebyo byamusomako. Abantu bange abeekabowa naki? Abeerubaga mwena naki? Timu solida? Akapira? Obulamu nyuma ku digida sikonga kakucakala ati ndewosireka teziwera nigo tukulya tugumenyeka tugudigida chikitebyokura nokunywa netutumya gwe kaleko njangano zina sibabuya akidomono zina nache nenda sana yatuse nomulangira kale muzikirize Ngenda kuita Amiru Sengendo Mwaka tuwamu sobe zeo kumuwa Tuwamu sobe zeo kumuwa kuyimba Eda tuwagala aimoyo imbarwe Mwanaja kuita mwana wa Ama ni basunde Endi oke nyingire bantu wabalala Saba tuwale ze Amiru Sengendo Waliwo bingi ebintu ebisibizi bimenya muleke mbase tulire bye nayogera abayimbi twakola amagezi gotonalaba anti ffe tukekola ebyamani etubiwoomye byendeseyere ebizi bimenya ku lunaana vumaganya emirimu alidde mu mpika Olokuba nti nze buli lwenzija wano njagala mukitegeerebwe muti tolina transport akuzaayo nti nze muyimbi owakadongo kamu abadde ne katolubwamu ebbanga yonna eyantwale wakatolubwama ono mamuli katumba ate mamuli katumba namugyamu sawuli yaako bannange munzikirize njogereko ndi muntu mukulu bwe mbandi wano seegomba bwegombi kwogerera mu mawulire temumanyi gye nvudde n'abasajja bano era temumanyi lwaki nze wendi ono mamuli katumba yali akola mu sawuli yaako ne mujjayo Waluka gane muteke wakasozi Kakati Nga mungu olwali Ninaba imbi benkuteko Njagala nyimbe nga mukirizabi nyimba Mbaga ambari no wamanga Katolu wama Na kwata gana na imu mkumipili Neku oluimba libaita tofa Mwemba ndiwa na mduwa muganda wangate nga mko wange Mwende mwaso Mwende bae mbile njimba bilzo kamare Mwende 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 Anya jeka tebi yoma Sebo kumogi mwende mwende danya diyemba Ate nge tekagonda akakuteri abakasusa. Abanobuula abo babutono nnyo ng'ate bumyufu. Abanotutu. Uli amanga dawasa. Uli amanga dakwe. Okulya ekibala ekiri fresh. Ama.
Kanta, let me mind you, deliver honorable.
Amanya n'eddoboozi aziza azinoonya aziwenja azikolaki wakuba leero wano tetusobola zinoonyezaawo tuli mu mukungubaga olwa mukwano gw'abangi Katolo Bwama ate nze abadde taata wange ate nga bosi wange abamanya aziza azinoonya olugendo lwo lw'emabega Katolo Bwama yali mukama wange mu Diamonds Production nankyali muvubuka muto ddala nankubira mu bandi eyo ne baganda bange nakabaale twalinamu Michael Kinene n'abalala baali bangi nnyo industry ya art ebiriggwako omusajja abadde asinga okwagala art mu Uganda muno mukama wange yali ayagala nnyo art nti olaba nti yali agezaako okwagala okukulaakulanya buli wamu kyenzijukira ku ankato yazimba thiata bbiri naye nga zonna zituuka mu maaso nga zitaddemu sente nyingi ne ziggwaawo kibinnyo balandira oti yakola kumpa complex waliwo thiata nga yamaanyi nga mpitirivu nnyo landiroodi yazimba omutima naye teyagivingaapo naddamu n'akola thiata endala yagikola waggulu awo old Kampala royal thiata naye okwegamba mukama wange mukama amuumuze mirembe naye abadde ayagala nnyo art industry leero wano siriwo nti ngenda kuyimba eddoboozi lyange libulabulamu naye abaagala okundaba nga nnyimba nga mwenna ndi Freedom City kankwase microphone eno mukanda wangeza mbali Golasio atwale ekintu kye komaawo azizi mwongere gale zamanyi tujakuza wa Freedom City Azizi twali na yimu Diamond Production Tepo juli ku Simbo Azizi ne bakola jika chimbani nga manyi bakajja Tepo juli ku Katolo Bwama Azizi na Fuko wa manyi nga Frena manyi tukajja wa Katolo Bwama Lutai yono nga butubona abo nabe bakulu abali mwa batu bange bingo Ko juli le nawe Basemu ne banyamo katika tuite Amocho mubalanguze Amocho na yatu mozeko Wana mara po Katolo Bwama mulongo Saro ga ino kujja Nekalongo Bugi Ebira na mumi tegete nalongo na sarongo Waliwo wajjayo enyimba za ino kuyimba Neka soke mte My big bro, Sajo Wakami Ono na yewa chitiwa nyo kukukene gale se chitiwa Katolo Bwama oe Ngate vina vaibu Katolo Bwama oe Vaibu Vaibu ya zewa Ngate vina vaibu Katolo Bwama oe Tumende mua gira Katolo Bwama oe Vaibu Ani ya kweze kuyo hoji Alimba, alimba Aba ndumba yise mua hoji yao Kakati masema ni manya mwusema ni mwusema ni mwusema ni mwusema Ni nacho mwona wajinolu imba ni nakola Ywa gospel Aba lumanyi ba lumanyi Alimba, alimba Kani ita kato wanda miyayo, kama wali miyayo Mwoya kani ita genda ku YouTube wa lunonye Mkama wali mchi Mkama wali miyayo Alimba Mwabu ni omai na story iye Kukatolo Bwama Ateche mbanyi nze nga we mbanyi nti usaki ya winaka temba ataba ne musa Sani etaze kurama mkwa tema miranga wana Wabula uli aina joke sesa
ngoine chintu ekisesa jangu alukazina alukosesa abantu awogenza kwa musanyufu kumacha ayagala Katoli bwama leo nako bakumeka na kusatu kuloku vili nze kala lwa kusatu ya fomanyi watu neba kakumala lwa kusatu abamenyi bagamba lwa abamenyi isawa kawe zitambula neinga kuloku vili Tuesday twagenze nayogera na iye nga mchamufu nyenyenyenyenyo ekiro sawa nga tano sawa nga tano nga mchamufu nyenyenyo nga mamotu tuino chigusa tuino msanyo kutugendo kukola kubele mu era nga manji elenja jangu tisenga netu wengu meifana yu era nga manji dara kumachia kuhokisa tu era kujia kulechi tuweku meifana yu ade yeno kuhuli ade angana kwa harimba harimba yo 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 Mami na made surprise dinyo na made gina wendi yao so wala gina wanea makagano wali muku performinga nina esimu njini na wano mpale mpulila esimu ya teita huse ni muku hii mbate esimu yongira kwe furuku tamu na mpale kakana nina nabu za chitufu wana nina ma masichikiza kari kuna mungu za mbaji mbaga chikiza katulu mama kade gina nina kongina na hii chibi chibi Katuluku kuyogede na yeji kwa sawa tano. Kustage inoogende ukule. Kusawa mkaga kuli kustage. Yonfa inga baga mamati katuluku wa mabuzishi. Wawo nama nti. Mkama woi plani indala. Atika neka tona inachi. Aina plani indala. Inasi kena kukira vingi nyo. Katuluku wa ama. Katuluku wa ama. Katuluku wa ama. Kuhise nilundi eleka. Mkama. Mwoyo kwa mungu ze kisawa. Era mbega hili ndi kuya ina kasesa program izi mdo kumusubira chia mane kusanyuke kubanga ye mbaga tuine mbaga satu wagambe yo kuzalina tizenda asoka okubasesa ono nga muda mu yesu ono yesu ya ewe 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 Yari mwana muto Olimba Yari miaka nuzanga Miaka ngeene itano Chukona sikuwe ni basate kulimba wana Mwana mbuli ya mazima choko zoichi Chukona bie Bani ya mwana nono Yari na makate vila rungi nyo Bangu wa gala Na basanyi fila wa basa chima mbaga lana Nega kati ngoza tika uchipa chikola kuna ugenda kuzi machikola kuna ugenda ukutia mefu machikola chikola no kuna haba no kuna bedaka wa haba haba babiri baina wa chana chitote ya miaki ene tano mama ingi lechisenge amesoni wake na mshina no kuna haba mbongi mama ni tata bana haba uto kati mama ya soko kupaye mtsunari nonga yesi vieta ulo Tawo na yesiye. Yejo. Accidentally egende mugwako. Negwa. Kati wegwa. Akaba ne kekanga ne kagamba Allah. Banaye mama chichecho. Ko mama, mama nakalima nakagamba mwana wange eno garaji. Mugati kwaka. Eh, omana bana batoka kwaka. Ko macho yao nezileta tata. Tata leo baliga metesa ne mama. Tata leta uwegwa. La hiya. Kwa wate fama sanja rutuwa mwere tukanga nyo. Kuna ya kana kika. Achanjanjanjana ye tata chichecho. Wana kwa chichi. Tata na kalima na kagama wana wange. Kano magari. Magari. Ya kana ni kalime na kuwa atelio atelio. Jino ni pira. Mire leta. Kwa hindi lechisenge. Mwana nge. Kwa hindi lechisenge umanya bagala na basima u. Bako yeso vini esumozo wachi njamu. Apana kala kwa ikuturi. Wasikala kumulika esumozo. Wawani ya wazate wao bagala na baba kaingire kisenga. Matani kila wanche kachanga ino wasarume. Wanche kachanga ino wapa. Pati ukakupati ya ni awasate watakukira. Alibi mafini mungu ya nipele na mafazi ya wakonga. Rest in peace, brother. Ah,
Guate chupa. Zambari. Yamagamochi. Amochi. Abadeo no, Nibanangi. Is the Mizrasti book of Amorio is in a chi? To define a yaf in a chi? Second, you are Manuko. Nanima for my one, Yajari Mutu. Oh, Sirabi. Masuwa na wanyabo, ebyagala amakagano na siwame miuni jiwe do munaena wano imini. Au, bili kuminena, bili kumineta anuna kulanga no mugezo ono, kato. Bili kumineta anu, kuminena. Ake. Omugenzi katona mwochi Halifate kawebe Echumule che mirembe Oshegedi Halifate kawebe Na yenga tunyome duanyo Adonisha imba Echumule speech tukena mkwi imba Nachi Nalo Halifa kwata Halifate kawebe Halifa ogena po Halifa soko tulemu katono Kula mukao katono Ina kuwe yogene Osiris and Peter, Eddie Yahweh,